kakati musibye mutya banewe munsonyiwe obazongerako munsonyiwe okubazongerako naye nga amazima gasigale nga mazima omaani si ensi ennungi omaani si nsi nnungi yakulagira muno okugijjamu munsonyiwe obazongerako banange nabadde njogera ku Brenda sayogedde ku Aisha era nagambye neŋŋamba nti Aisha saagadde kwogerako nnyo kuba sikumanyi nti oba oli agenti oba toli neŋŋamba nabadde njogera ku Brenda adde sogera ku Aisha ozze n'okola vidiyo nyabo n'ogamba nti nze nkunoonyezaako linnya gwani n'ogamba mutweyabye wendi tweyabye omanyi tweyabye jangu tweyabye kulaba oli online tweyabye njagala ojje ne bwino ankwatako nze nkozesa data naye kimanyi wemba njagala ekintu nsobola okukotola ne kwatano gange ne ngula data okozesa wifi nkozesa data jangu tweyabye nze wemba nvuddeyo ne ngamba nti lekera okugamba smartly agent atulugunya abaana biki bikimwagaba agent okujja bakolere mu nnyumba mbeera siziza musango okwata enamba yange n'ogiwooli ajje ku WhatsApp yange kyekisinza n'okukozesa live wene yessaawa eno kuba budde bwakwebaka. Respect my WhatsApp nyabo. I'll block you very soon. Enamba yange simalaga jigaba. Nyine mikwano mingi abasana namanyi bagazi kwesa WhatsApp. Naye gwe wogenda ng'ogenda ogabagaba enamba yange. Nze mikwano temunti satisa. Ndi wano sahamu mu kiyumba ky'Omuwarabu. Oyo mulagirire wendi gwade enamba ya. Kubagala kunsinkana simanyi. Tulaga abantu amazima. Nze mundeke. Sinagamba ko nsimanyi Aisha simumanyi simanyi oba Aisha agenti oba si agenti sinayogera kunyera Aisha kuba nagambye nti size kwogera ku Aisha oba abye video yange yasose njaga ompolereze naye Brenda mba navudde no ngamba nikugamba ntolereza abantu tolereza Oman wacho oli Saudi nga gugamba musimanyi Oman. Mama Miriam hai mkwano. Mnyine bintabula mwana gwe njabi kugamba Miriam. I'll tell you. Gwe. Lwacho oli Saudi. Ngato gamba msimanyo mani. Simanyo mani bichi bichi. Simanyo mwagaba agent wajia bako ile. Chibichi genda sigalanga chibi. Omani nsimbi. Tetugenda nze sicha wagia hati mganda ange kujamu Omani. Chibichi genda sigalanga chibi. Era nebaza nyo government ya Uganda. Okubani nga Omani. Mwebale nyo mwebale dala. Bane president wa febale nyo okugala o Omani. Bashitake kwa dadasa chuite. Bagene ne Kenya teyo jetuwa itafe. Eye Kenya tabasibide yo dale ya. Bana jeba ita. Tedi wa mori otia. Banange. Okugaba namba yange ya WhatsApp Brenda. Chinta vude. Ndesigaba WhatsApp namba yange. Era mwabajina. Ngoli mkwano gwange. Wobo yogera noli, mwemu manye byamwe. Nze sinna yogera kumwala mkwano gwa Aisha, gwa olereza. Sinna mwogera kwa simanyo ba agenti, oba si agenti. Siko nako video nga njogera kwa Aisha. Wewe mtu waga nengko zeku video njogera kwa Aisha. Nze nakulanga video zange last year. Nga simanyi Omani chechi. Nga nze mtu waga kwa Omani, mudamu. Nemuga toga kwa mani bichichi nenda genda huko office nempita mumbera je naitam sinaga konti office je nagenda kwa yali Aisha nedda office yafe yali ko bantu ba singate kuliko na mna Uganda kakati nyabo mukuru nesonywa era tebamanyira wama wagambye tweyabye nze wendi tweyabye zabike tweyabye olabiko nela bidde nze ngambye nti government yaffe yebale okubaninga abantu okujja Omani kuba Omani sinsi nnungi era nebaza president waffe okugaana abantu okujja Omani katufire waffe nenga abantu bafiride Omani gwe woivayo n'owoolye namba yange okujja ku WhatsApp yange muntabudde nno saawa nyandi ku byange ndaba audio lwaki nabano namunonya ne munonya nga inache mwetagisa teyaziramu yaginwalinga google messages zange ku messenger teyazira balwachi kati mujja munonya ku WhatsApp muza mugenda ku tisa tisa nze sina yogera ku Aisha chekisingo kunuma ani Aisha who is Aisha yani na jomani nga simumanyi lwacha ngamba tusinkane nani nze ni mu nyumba ya Muwarabu simu ya muna Uganda. Wacha gatu sinkane.
musimani tekeo liyalo bibiri bibiri bie bichebio bie bichebio nze gwenyabo aicha sinna kuogera ko wabula nze kyenna gambye omani sinsi nungi ya muntu kujja koleramu era banayuganda mwenango yagala okugenda okuba ekyeyo gende Saudi nkuwa magezi gende Saudi oyenacha aladi wanaoleleza omani aoleleza ba agent nga bali abalungi ye omani ya mulema na gende Saudi naye ali mukuoleleza ba omani nga weli nungi simanyi ba agent watajja kujja bakolere mu nyumba lwaki gwe sijoli contract yali ina kugwa ko 2019 mugwe 10 lwaki gwe oli Saudi sawazina wagambye zaabi kejangu tweyabye jangu live tweyabye zilaina yekela okola live 2017 oba mu November nakomera okola live ngebya live nabivaako newe kibanga kyetakisa kweyabya jangu mu Uganda ni zi new AE wano tweyabye tuogere bwino nga wagambye mu kivide kya sambye mtuogere bwino simanyi kunonyeza ko linyahu ayu gwani gwe yakakwata smartphone nze nkunonyeze ke linya nga nkunonyeza ke linya ni kunonyeza kontya gwatali shiba gwatali Bobby Wine kali Bobby Wine gobanonyeza ke nyabo yagafuna linya jangu online otayo gamba Bobby Wine naye gwatali Bobby Wine gwani gwe nonyeza ke linya kati abantu banonyeza ke linya nawe jebali naye gwe woddawo nokola live obato ina byokola live nagambye kufuna simu yo we recording engo zina sindika bakulaba engo zina we recording engo okola bichi naye todda mu kugamba anti omani nungi simayi ba agent balungi bachi ze asha tantu rugunyanga ko simanyi aisha simula banko ye first time yango kufuna whatsapp ye nokogera ko naye gwe mulindi gwango ogusose ku whatsapp ne anesi vivya ni mvako naenze nkubulire nsigenda kusirika nzo manyi weziba zabi kazabi keza sisemba nasho brende cho chimanyi nze sisemba nasho tusobolo okwetwala twetwala waku Facebook twetwala waku WhatsApp twetwale nzobo WhatsApp namba yangu ojuwa bani oba bani sicha biduduma okuzalibwa kumu okufa kumu okuzalibwa kumu nze sina chentia ndi wano saham mugambe tindi saham mulagire okuba atambula ko enzo okuba manyo kati newe muddawo ne mugamba simanyi nze naze ku live ne ngamba simanyi Aisha abonya abana banange mundeke temunkoza nze nyino mbiri gwange sagara koga enalo nonyo kugane kugana kati sikyayagala so kati wobera mbu Aisha agala ku meetinga Viviani mbu Aisha agala ku meetinga tusibeli yalo bibiri simanyi tuwe meetinge simanyi ndaga abantu amazima oba Aisha agent oba Aisha maid musimanyi contract ye yagwako si ebintu ebyekisiru nga nzira mwebyo nganze ndeka wano okola emirimu gy'omwabo ndeka okuuta ebise piki byange nga ngende okumitinga omuntu gwe sitamanyi nga nzira mwebyo ke nemanyaga kumitinga ano nsobola kuba ano nze wendi mmanyiwo so okulagirira nojja sobola okulagirira nokola ki nojja Aisha naye nze mba saakoze vidiyo ng'egamba simanyi Aisha abonya abaana nga sinakuogerako nti oba obonyaabonya abaana sinagamba koki nagambye bugambi ntoleeza ba agenti nga togendako ku office oshiwulira oba totambulanko n'ogenda ku office y'omaani Sharifa lwafuuse lutalo mukwano gwe tomanyi ki kyendiko omuntu okujja ku whatsapp yange nandikodinga audio ya 5 minutes nze sigifuna nakugifuna era ngeno gifuna nga nina gwe nyomba naye n'omuntu okujja nandikodingira 5 minutes audio simanyi gwe brenda okuta enamba yange n'ogiwooli nze sigaba whatsapp namba yange sigigaba Jacqueline luno oba lutalo kalubeere brenda yagambye nti kati zaabiko omupiira simanyi munonyezaako linnya ayu kunonyezaako otyo linnya linnya kiri ennoonya sana linoonya nyala sigadde Uganda neekola buli kimu nenfuna erinnya naye noonya sente sinoonya linnya noonya sente nafuna sente nyanja kujja lyokka
okiwulira nze nkola ssente nfuna ssente kugaggawala erinnya lijja kujja oluvannyuma naye gw'oba onoonya erinnya saagala toinoonyeza mu makubo makyamu saagala osule bannomu saagala okole ki osule bannomu buzibu nze toddangamu gaba nnamba yange Brenda ng'ogiwa omuntu eno last warning ngenda kublokinga n'ogonaagiwa ngenda genda ngamba blokinga mablokinga sina kyensalwa nze neegulya data wange sina kyensala siri ku wifi siri ku byabwere neegulya data wange nesalawo nti era nja kuteekako waliyalo ngenda oba ngenda teekako 5 years mwezi bwentyo lekerawo okunjogerako wagambye tewayogedde ku linnya lyange naye wayogedde ku ba agenti ate nga nze ba agenti kyali kintuuseeko ekintu kya ba agenti okudda ku office agent nambogolera ng'ate nali ndabyeko n'omuntu gwakuba kati gwe wogamba nti wayogedde ku linnya lyange okuva simanyi kunoonyezaako linnya linnya kiri enkunoonyezaako Vivian sigenda sirika nze sisemba nakyo nakigaana weruba lutalo kalubeera otalo olwokubiri kalubeera otalo oba okola la videos meka ngenda zikuddamu pozinga sigirabye era ensonyi yazifudde obusungu Brenda nze munesonyiwe munnange toddamu gaba WhatsApp namba yange nze sigaba WhatsApp namba yange nze omuntu asa WhatsApp nemugamba nti nze siri ku WhatsApp siga WhatsApp namba yange we namba yange kuva dda namba yange era sirigikyusa newe ngenda wansigala nga ye namba yange newe odda mu kugiwa abantu besitamanyi abantu kwegamba ebintu ebyekisiru oba abantu WhatsApp namba yange okuntiisatiisa temujja kuntiisatiisa omaani nsimbi Pulezidenti Museveni yeebale kuggala omaani yeebale nnyo yeebalire ddala ama pulezidenti yeebale kukola ki kugala omaani nsimbi Brenda yaani munnaye muwala ali awo yajja omaani n'akola emyezi mukaaga omaani neegaana n'akola ki nadda Uganda n'agenda Saudi kati ali Saudi ali ku wifi ey'obwerere akola live video ez'ekisirumbu simanyi ba agenti balungi simanyi agenti Aisha simanyi si agenti simanyi biki nze Aisha gwagana ko simumanyi nze simanyi ekifaananyi kye kituufu nti oba yono Aisha nze ndaba bujjo video nensheyalinga nze byange byakusheyalinga kulaba kunyumirwa kuseka ku commentinga nze ye life yange togenda kuŋŋaana kujja ku Facebook kukola kyenjagala kubeno Facebook ero Facebook maama bagikolera ffe abantu kati mwewe teyayogedde linnya lyo naye naawe oli omuko gaddamalati nenzi wa fetifas wamu oli mutuufu kifa Sharifa eno Facebook bagikolera ffe abantu kati mwewe temunajoininga ffe twagiriko ena ffe twali tunajoininga waliwo abagiriko sitogenda kunsiba mumwa ngoze n'ogamba n'oyogera ebintu byo eby'ekisiru onsiba omumwa muve ku WhatsApp yange nze buli muntu ansaba WhatsApp namange mugamba sina WhatsApp muve ku WhatsApp yange mbu amazima gasigaye amazima Omani is a good country but fake agents kyokka tasha anyway Omani nungi naye bano abantu abatatufaako kyova nababu batumanyira kuba abakimanyi tolina gyokola kitolina gyogenda kuddukira akimanyi n'onaddukirayo buli lwemwogera ku Aisha mpulira essungu nze munesimumanyi eyo omuwala yasibwenze n'okwogerako nekyembasaba bambi bave ku WhatsApp yange namba yange private namba yange sigigaba buli muntu nedda kyova bukaseera nsiba mbulookinga eyo namba yange yalubeerera okuva na joininga WhatsApp so waddanga agenda agigabira abantu besakolaki besamanyi omuntu najja imagine 5 minutes audio WhatsApp okitegera mutu meeting okakasa abantu tumeeting wa gwe wandeta mu Omani nze najira ku office na naita Kenya ta airport simwe mwandeta mu Omani gwe Brenda gaye twetwale onoonya linnya ekyo nkimanyi erinnya lyo linoonya nkimanyi
Nze sina linnya lye nnoonya. Nze sina linnya lye nnoonya. Gwe anoonya erinnya, ekyo siba okyogera onoonya linnya. Kati twetwale, ogijja lifuna nga twetwala. Jangu, twetwale, kola live nange nkole live, nze kwendi. Buli mukwano gwaffe yali atumanye ero ffenna abiyambuza. Oba ani yalagira Brenda live, bana yeekozaakoza ebintu, waba Sara Sides abeera ku live, waba ali Eshamisana abeera ku live. Amaalo, bannange Brenda amaalo galekere. Anti onoonya linnya, kandi kolere maama. Amaalo galekeeyo. Nze sina Rita. Nze sigamba konti Aisha musimanyi akoze ekinedda. Aisha mukazi watu simumanyi lasajira ku ofisi ya Aisha. Sigamba konyo Aisha agent, sigamba konyo Aisha akoze eki. Ekyandeese Brenda kugamba musimanyi mwagaba agent baje babakolere mayumba. Ye lwaki yali ava mu kiyumba nga akola emyezi mukaaga, yali agala agent ajja amukoleremu. Kati weba lutalo, kalufuke lutalo. Kalufuke utalo, nze ndi lwedde okululwana. Mujja munegezaako musimanyi, kutosa fuuka nze, tosa fuuka kyendi. Gwani yagamba nti nze nkola fuuka gwe? Madam, ani yagamba nti nze nkola fuuka gwe? Nze nakumanya na ku Facebook wane naku nga myezi ng'ebiri emabega. We na joiningira UAE nali sikumanyi, era saabanga ku video zo. Ne video zo zikyase wano myezi ebiri emabega. So wajja ng'ogamba musimanyi mwaga oba oyagala ofuuka nga nze simanyi saala ku ssaawa 9. Gwani yagamba nti nze si saala. Nze ndi musiraamu. Aisha ondaba, sinna kwogerako. N'oba oyagala nkole video nga iyo, nefe tujja kikola. Brenda, lekera ogaba WhatsApp namba yange. Nze sigaba WhatsApp namba yange. Pozi nekyala jangu zaabike. I'm ready to fight. Jangu zaabike. Wagee simanyi oba njagala zaabike. Zaabike! Jangu yogere buli kimu kuba twenyumizanga era munaiga agosanze omaani. Jangu yogere nange njogere. Tulaba nani asinga. Eno si kooti. Jangu ku Facebook oyogere nga wagabye simanyi oba oyagala zaabike mpira zaabike. Jangu yogere nange njogere. Nze nkozesa data nsobola okweteekamu buli kanaku liyalo nengula nga data nembeera nku 1 GB 24 hours. Jangu twogere. Jangu zaabike. Nti oyagala zaabike siwe kiri. Jangu munnange. Jangu wano gurupu yiino, gurupu eno eri public era nanyini babye bagifula public. Teri nti bajja ku approvinga yo video no. Ogiteekeyo obuteesi eyita buyisi. Nze seeka nawe Brenda. Kye wakoze eky'okugaba ennamba yange ya WhatsApp kinyiizizza. Sibadde wakola live kati. Badde wakola live yonca. Era ne Rita namugamba nti ndi kirabo kya Brenda naye sina maanyi njagala kwebaka yosalade nkooye nnyo nja mukolera enkya. Okiwulira? Naye omuntu n'ajja. Wabula ate wamagwe muntu alire. Stella zinyamba nandala oyo omuntu alira nveeko kirabika wajja omunsobolera wekka. Farida waliwo omuntu ansumbwa muno amayi bagamba omayi kamiyoni yagamba gwonyegere yali kusambya okitegeera. Ate Brenda eyo gyoli wakamalayo emyezi esatu. You need someone to help you. Ojja kwetaaga omuntu akuyambe nga toyina muntu gw'obulyako kizibu kyo. Wakamala emyezi esatu gy'oli, naye olowooza nti oli mujjana. Nedda maama, okubeera ku free wifi wano nti njana. Toli mujjana. Jana eri waggulu ewa Katonda. So obeera ng'oli ku wifi ey'obwereere, tolowooza nti watuuka. Nakugamba nga ebigambo byange wano watuuka eno nga nti ebigambo bye waŋŋamba mbiwulira nga binkolera. Nakati bye nkugamba bijja kukolera mu maaso eyo. Nze sina muntu gwe navumye, gwe Aisha Omani, sina muntu gwe navumye, ani gwe navumye?
Kometi ngenyali yo mtu guwe mvumye. Ndeka. Ndeka muna ange. Zesina gamba ko nina ina amarimu. Ne, oba ne wake na okwe waka. Gwe ani Asha Omani. Soko jano mbuli yo mtu guwe mvumye. Jango mbuli yo mtu guwe mvumye. Sina mtu gwe navumye nze ngame nti ekibichi sigala kibi ne chunchi sigala kirungi government yebale kugala Omani Omani sinsi nungi abana bagendeke Saudi abana bagendeke Jordan webanga Omani nungi lwacho ya juwana ali Saudi ngate yajjako contract natajimalayo busimanyi sako ogeddeko sako zeki wadde agakusoka kogera kulinyali yange ndi okenveyo amazima bagenda sigala nga mazima ata amazima gali fula agedembe oweddembe wanuwevu maagenti wo nga wakamala ane miezi esatu nuwevu maagenti wo eyali ayi Uganda nga tali na mu Omani notandika omwevu mabichi bichi bichi waza anoyogera ku musajja nga wamulekera omwana n'amusula mu kyalo muntu kigoyinza okulekera omwana nga siwa kikaakyo jangu jangu wagambye ogenda kujja simanyiza bike mpira woba oli mugezi woba yagalaza bike mpira jangu ne wobo oli mugezi taga njevu ino yenna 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 kuba kati gwe nkumanyi gwe wefula nti omanyi n'ate bambi tolina kyomanyiiko nze ndi mugezi nze njogera ndekayo n'ate gwe nkumanyi wenna so kati wobo yagaza bike mpira mama wendi akasamusanga kane kano nkayinanga kirabo weekali kali kafudde ne kamane kakola ki ne kaddamu ne katereera. So, wobo ya gara. Parida jangu mungu vila maka nyama wani. Wobo ya gara zaabike mpira jangu zaabike. Zendi rwede. Sijia kusirika, sijia kusirika. Sijia kusirika ngu muntu wa wabi ya bantu. Banae wobo li Uganda ngononya siya kugenda mugende Saudi. Gende Jordan omanyenti onafuna obuzibu tuina embassy. Na Uganda hetuina embassy. Tetuina embassy. Ogenda kudukira wa mama. Kiva na baba tumanyira nyo. Tetuina embassy. Batukukusabu kukus. Batukukusabu kukus. Tetuina embassy. So omwala bwa agenda kumanyira chimanyi. Nzano bangamba. Weno kumake miyake ebiri. Bichi bichi tuwa kusasura sende zafe. Achimanyi tuina embassy. Na wana ako ogenda kudukira wa. So bambi. Zali nze sina chefa. Sina chenfa munange naye nga nze saga bya kugaba namba yange saga mtu kunefuli yako mugezi ate saga la mtu kuchamya bantu busimanyi ba agent bichi bichi nze sina gamba konti Aisha agent oba si agent Aisha simumanyi ndani sokola video za Aisha myeze ebiri nge mayega ate nze bujjo sharinga nokuzisharinga kubanze Aisha simumanyi mukazi watu simu ina ko buzibu siti na hona ku office ye harimu ku WhatsApp yanga harimu nga simanyi jangu tu meetinge musimanyi jangu tu meetinge musimanyi simanyi jangu tu meetinge simanyi kakasa abantu nga wendi agent simanyi nze nakuleta nze sina gako nti Aisha yandeta nze yandeta muita Jack era ya collecting ku agent we Kenya nantusa Omani so nkusaba Brenda kila ugaba WhatsApp namba yange pozi necho kubiri. Munseno. Munseno ngochari munseno. Chima nito li mujana. Ebe vyo loo zanti watu kwa kupa oli walo wifi. Ochari bubi mama. Ochari mabega. Eyo Saudi joli siwa mwe. Encho genda kweta gubu yambi. E mieze satu. Tona tuka kontrakti wakati. Nafa bali mwaka. Tushano nyobu yambi. Ne wadda ono taniko ga noyogera simanyi bichi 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 toina choli toina choli nisa kunonyeza ko linya sisobola kati linya chiriemba kunonyeza ko mazima dala wakajoininga Facebook miezi ngene mabega kati linya chiri ngendo kufunira ko nisengamba de nyagala linya nani gambye banaye baby wine smai bobe kuru abo kati obo yagalwa na baby wine bebe kuru elinya ligenda kujja elinya ligenda kujja mudachika buli mutajja ku following ala bechi yogende ku baby wine bechi yogende ku bebe kuru na Brenda who's Brenda ani Brenda
Ani Brenda. Omunane sibi yako da nakoze video nga njikolera ye Aisha sinda kwa video nga njikolera gwe. Je nakoze video nga mba anti Brenda byochamya abantu tebiri yo ba agent si balungi. Ari ne kirala guruma yaguza. Aisha batoli agent. Lwacho numba ku WhatsApp. Lwacho nimba ku WhatsApp no jano nga simanyi we mba ndi agent simanyi to sinkane toli agent toli chikuluma nga tesina ga konti oli agent nagambye nti ba agent si balungi sinagamba nti Aisha agent si mulungi mukwano oliza video yange tayaba de clear nenge bigo bya de clear bulungi nyo njagala ojulirize ojetegereze otegene bina de ngamba omanyo kuulira kwangu nate okutegera kuzibu. Aina abantu abamu bategeera nga bamaze ebbanga ddene oku ayinza owulira ekipe emirundi nakiddamu nalyoka ategeera naye nga bambi mundeke bw'oba osobola Aisha block my number I can block you now nze sina kyembagaza omuze sina kinazeeko ne nga musimayo ekiki naye gwe Brenda enkyogenda kwetaaga obuyambi oyo Aisha goliko gwade WhatsApp namba yange na onoga simanyi twabike mpira tewali agenda beerawo Adija nvumyani njagala ombuli omuntu gwe navumyeko zolimi lwange telukyavuma navuma 2015 nga nakayingira show media. Tewali agent but she's fooling us Garcia. Nze munezali simanya ba Aisha agent ba si agent. Naye nga kye kugamba Brenda ubera muombefu. Enseno. Jebu simanya bulungi Uganda denga ndi Muganda. Naye ngo ja kwetaga obuyambi yonna jona abera oja kwenga tuina buyambi. Abo na mikwano jo jijisa njaga lumbuli ebali wa mukasera ke wanonyeza obuyambi. Aisha yaliwa mukasera ako. Buliwo genda maso funa emikwano emipya. Naye sinti buli mukwano ogwo abeera akwagala era aba akwagaliza. Nze nkwagaliza mirembe. Nkusabira okoloma leka emyaka gy'ebiri e Saudi gy'oli. Naate tudda mu kufulinga banno. Nti Omani nungi. Lwaki toli Omani? Lwaki toli? Ate waliyo kontrakiti yo senga okyaliyo senga ekyaliko yaleegwako 2019 mugwe 10. Yaliyogwako mugwe 10 2019 lwaki toliyo ba agenti balungi lwaki agenti yakwatako nafuna enyumba endala maama kuba kwemala gwoganze wendi wekuba kwekolera live waya wendi wewe uziba live videos wendi nze I'm ready to fight for myself I'm strong when I'm alone so wobele agala okumanya nze ani jangu. Mune Brenda shiri ya uchiwala. Na chisange ya baga agonye gere ya likusambia. Na musange eno munange. Yansange eno samsanga. Yansange atena andekayo. So na mnenye zako. Ya genti munonye zako linya. Aisha, namboze Aisha agent. Mune enze sima yiba agent. Oba si agent. Na aliku WhatsApp yange. Alikunga tumitinge nani. Ye yandeta. Nonya baku mitinga. Zewa mwge nonya, saa nonya mitinga, saa inga mitinga vrikana vano wendi nze nefuga, mkama mwebaza, nefuga, msobolo kutambla, nentambla ida chikasara, watu wala mainti siri uo. So, muneso nyuweze mundeke, siva ina kubu zibu, sinaga konti Aisha agenti, basi agenti, zena zenga ngamba, anti Brenda tofuli ingabana, ba agenti babi, ba agenti bakubabana. Abate bakubangako towolereza agent ba agent kuma office bakuba abaana ba agent baleka abaana mulumu kuba office ebera ko lumu je musulamu omwana najanga masaka kudekola njaga kudaka nakuleka ne babaleka mulumu ne babagalira munakirabanga ko office namarako excuse me ko office namarako nakunya ne twalekanga mu abaana omuyera maze contracting aga kudda wabwe. Nibamuwa wai password ya wifi ya mugamba. Tutuina sendeza tiketi vichi. Boseti ya mguli ya tiketi ya muzaku office. Na mga adayoko le mchiumbe cha mwala. Na gana ganja akuda wafi. Na mwa wifi ya na mulekao. Na musanga u mweze na kwenye tena ne mulekao.
nenga maze contract ye atugenda tumugaliramu na tugenda ku office waliwo n'omukyala everyone knows the man is not good country talk you there and for when again say respecting Agnes gwenda yako neva nenga nti omani sinungi nato omuntu wajano naga msimayi ba agent barungi mbera nyina okuvaayo n'enjogera ekitufu nti teri ba agent si barungi ba agent bakuba abaana walezeho ku office Agnes walezeho ku office ba agent bakuba abaana tubaya kakasa kyonga nti ba agent babi genda ku office ye wamwe wajirako olayi kye bagenda okukola ojja kuvaayo owa obujulizi nti ba agent babi anyway musibe bulungi mweraba nenze wekuba nga ku Aisha, okubanga kukola ki? Okubanga kwetwala, twetwale mukwano. Anti omanyi, omanyiko bingi ategwanzala. Twali buzina mamange talina kya manyiko kiri awo. Ne Ugandan people oba mwabaki, Katonda abayambe, abantu baffe naye. Kati sikutegedde Rosemary. Mama musule bulungi, naye nga bwana todanga muga WhatsApp namba yange. WhatsApp number yange li private. Sijigaba gaba. Babeka baka jinsa banga sijibawa. Bambi musuwe bulungi bamikuwa. Nosimayo basa waziri meka. Sa waziri no zigenda zigenda na mukaga. Musuwe bulungi. Mwela banenga. Bane nzewe. Ula baka video yunga kanjo gira ku musimanyi mali ya mye. Ja, ntaginga. Ainyo muka no guanga ntaginga. Ntaginga nze mkalabe mukudiremu ntaginga nze sagala muntu anefulira ko mugezi sagala muntu anefulira ko mugezi omani nsimbi ejesigala nga mbi ne government ya gacha byenge omani nsimbi ne jibaninga mwebale nnyo mwebale dalo kubaninga omani ne Kenya taje twitira ku airport kutekee security emala so that abantu basobola kuyingira omani tugende Saudi na Jomani ngasima nti Saudi jeri. Na Jomani ngasima nti ogende Saudi. Nechi bashiri nti kati Saudi bajigula obulunja na so itawo kati Saudi na sente mugalire tala Oman tugende ke Saudi. Oman baga mitwalo nkaga. Nokola buli kimu. Nokola mu family ya bantu bameka. Gukola buli kimu kati olonze nina nunda n'embuzi. Imagine nunda n'embuzi. Kumitwalo nkaga. Naye Saudi akuwa emitwalo gye 85 toyindolunda mbuzi tokola ki obitegeera. So omani nsimbi ekibi kigenda sigalanga kibi tugirimu era mukama tusase tugive mirembe naye nga omani si ensi gye advising omuntu okujjamu okukoleramu. Okay mwebale kundaba musule bulungi bamikwano mwebale.